Gambo chamu na Kampala gambo chamu na Uganda webale kwante otambula na febale kwante tukizamu webale kwante tufula nambemu no gamba nino kutambula ne ba Rich Boya Maxudi Junior made in Uganda Mukamooli weyo de wosobola kwante ofuna amawulire agatambula mu ggwanga lyatu Uganda wetwogerera Jose Chameleone endongoye eri mu Colombia tuja bagamba tasobola wetwogerera Jose Chameleone endongoye yatuse mu America etuja ekubira ddala era Jose Chameleone anytime from now twali mulaba e Colombia atenga ne mu mawulire amalaye mutala mukulu amanyikiddwa nga Zari Asabye yasobola okuba nti asaba Diamond Platinum okulya emmere olumala okumalawo emmere bwati pa naye bamuliremu yagambye baby papa namugamba nti okimanyi papa genda mu maaso n'okuba nti olya emmere olumaliriza okulya emmere nange ondiremu kubanga ndaba emmere ewooma nange ndi muwoomu so n'olwekyo jangu tubeere nti tukoma bwe twatandikira okuba nti tukola emirimu gy'ekikulu ate nga mu mawulire amalala agatambula mu ggwanga lyatu Uganda ye musajja mukulu amanyikiddwa nga John Black Kasada oba John Kasada abasinga gwe mumanyi nga John Black the ginger boy the African boy nakabango boya yavuddeyo nasekerera palaso namugamba nti sebo zukuka byolimu oli mu kulota yamugambye nti zukuka byolimu oli mu kulota wano e Kampala tosobola kuba nti ofuna bukadde 10 so n'olwekyo musajja zukuka tofukako buliringa obaolyawo otali mu kiroto mpola mwebale kuba nti mutambula naffe mwebale kuba nti mutuwagala mwebale kuba nti mulemerawo okutufuula abanambali moja mwebale kuba nti eva mujja wano ne mugamba nti yes tulina okutambula ne Rich Boy omukutu guli gumu gwa Uganda Mukamooli genda maaso okuba nti osubscribinga n'okusobola okuba nti otuwuliriza n'okuba nti otwesiga tusobole okuba nti kutuusa mu nsi eyo ensuubize ensi y'amawulire ebyemizannyo n'ebisigaddeyo mpola mawulire agatambula mu ggwanga lyatu Uganda nga tugenda mu maaso n'okuba nti tunoonya abatuju abagenza mu maaso n'okuba nti batulimbula eggwanga lyatu Uganda basiramu bavudde ne beekanama ne bagamba nti bakoye okuba nti babawaayiriza nga bakuba abantu baabwe amasasi kugata n'okuba nti babasoma misango egitagereka nga bagamba nti obaolyawo abasiraamu bagenda mu maaso n'okuba nti bakuligenda maaso n'okuba nti bategaba mu ggwanga lyatu Uganda. Still on the same thing tugenda mu maaso n'okulaba challenge ya Palaso yavudde n'agamba nti since bannayuganda abali ku Twitter boogera nnyo ate nga bannayuganda abali ku Twitter tebabeera na kasente bulungi yasazeewo okukwata million 5 aziwe fan omu lucky fan w'oku Twitter azimwe sofa Palaso n'agenda kuba nti awa fan million 5 eza Uganda. Palaso zino sente zezimu kulyasolozezza ku million 10 gye yabadde agegezaako n'okuba nti pima mu 1 million challenge 100 million challenge jegezi baso kwanta teka yagambye nti since bannayuganda aboku Twitter boogera nnyo agenda kukwata million 5 aziomu ku lucky fan asobola okuba nti etwalira sente ezo mpola so n'olwekyo bw'obanga oli fani wa Palaso ng'oli ku Twitter ng'omwagala nnyo genda oli tweetinge post yo osobola okuba nti ofuna oba oliawo ebintu nga birina okuba nti bitambula sofa nga bena bagambye B2C Soja Spice Diana Rema Namakula DJ Hallwood Kugata ne Bebe Cool basobola okuba nti babeera nominated mu Afrima Awards newankubadde nga bonna biri bwe bityo. Bebe Cool olwamumye award alia yasobola okuba nti agana okuba nti alinnye nnyo yogenda mu Nigeria okuba nti yeetaba ku mikolo gya Afrima Awards etigenda okubeera mu ggwanga lya Nigeria mu Lagos. Bebe Cool oba olyawo yasembayo kufuna award eno mu 2019 era nga oba olyawo Bebe Cool ali nominated mu luyimba olumanyikiddwa nga Make a Wish nga best dance artist kirabika okuba nti oba olyawo oluyimba lwe tulasobadde kuba nti lukola bulungi mu awards zino yagannye okuba nti alinnye nnyo era nga twogera Bebe Cool ali mu ggwanga lyatu Uganda yagambye nti yakola ebintu by'okumumanyira n'okumuyisaamu amaaso atasobola kuba nti agenda Nigeria nga tagenda funa award oba olyawo ne be yali ayagala mu Banigeria takyabifunye mpola bwe twogera amawulire agafa mu Nigeria
Nigeria mpola mpola giga musajja mukulu amanyikidwa nga Peter Okoye oba Peter Okoye kogata ne bad boy amanyikidwa nga Paul Okoye oba Paul Akoye muyite the Batman amanyikidwa nga Rude Boy basobola okuba nti reconcilinga ne mutowe oba ne muganda we jukira nti bano balongo P Square yali music duo yasokera ddala ku local Africa okuhitinga era ngeno duo ye yavaamu bana Uganda okufuna nabo duo ewaabwe ku butaka e Uganda nga duo twafuna yaba radio and Weasel waliwo competition ezali Nigeria brackets ne bajja ne balemererwa P Square basobola okuba nti bawukana nsonga z'abakazi naye ate ku birthday yabwe twategeddeko ku nti basobola okuba nti reconcilinga era nga ekintu obaoliawo kitambula bulungi ddala ebintu babiterezeza mpola mpola ku 1 billion challenge era nga nkwaka amawulire agali mu Nigeria gatambula mu entertainment industry. Davido waliwo omuyimbi omunigeria amanyikidwa nga NBA yavuddeyo n'amugamba nti Davido weepanka naye oli munaku ye Roy Rice gye weepankira naye ngenda gikusasula ngulire n'endala lekera okulimba abantu nti oli mugaga oli munaku nkusinga sente oli masikini ddala lekera okuba nti weepankapanka nti olina sente. Davido n'avayo n'amugamba nti gwe mother simanyi n'amugamba ebigambo n'amugamba nti gwe walemererwa okuba nti ohitinga tolisitanga nze era nga mu mawulire agakyagenda maaso n'okuba nti gatraininga e Nigeria ye musajja mukulu amanyikiddwa nga Davido yavuddeyo n'agamba Wizkid nti teekawo akakadde nsindikira akakadde ka naira nsobole okuba nti nkuwa respect n'okusobola okuba nti oba oliawo ebintu bitambula nga bibiri. Wizkid bwe togera akyali Mukamooli naye ng'atege tufuna Wizkid agenda kuba nti replyinga Davido anytime from now. Jukira nti olutalo lwa Davido ne Wizkid lugenda maaso n'okuba nti lukakana mpola mpola so n'olwekyo ze zimu ku nsonga ezitambula mu industry ye Nigeria nti Wizkid ne Davido bali bafunamu obutakanya naye kati bagenda maaso n'okuba nti babikyusa mpola mpola. Nzikiriza nsobola okuba nti nkujjawo nkutwale Tanzania ne South Africa nkuze mu Uganda olwo osobola okuba nti ofuna ebintu nga bitambula nkwaniriza tukwaniriza webale kuba nti otambula naffe. Now waliwo ebintu ebibadde bitambula mu ggwanga lyattu Uganda ng'abantu bagamba nti oba oliawo the boss lady Wantalel Zari made in Busoga Dea nti oba oliawo yasobola okuba nti omusajja amanyikiddwa nga Diamond Platnumz amwebalama. Diamond Platnumz yasobola okuba nti amitinga mukyala mukulu amanyikiddwa nga Zari the boss lady wali e South Africa era nga mikwano gya Zari gyasobola okuba nti gimwanyiza mu bitiibwa ebyenjawulo. Omusajja ono byatuuse South Africa mukyala we mutabanyi we amanyikiddwa nga Prince Nilan kogata ne Princess Tifa muwala we basobola okuba nti bamwanyiza ne bagamba nti welcome papa mu kazungu aketa. Diamond Platnumz yasobodde okuba nti atuuka n'aginga buli omu eyabaddeawo era nga smile zafuse smile guno gwe mulundi ogwokusatu bukyanga Diamond and Zari batandika okuba nti bamitinga 2021 mpola mpola bagenda maaso n'okuba nti bamitinga era nga waliwo engamba ezitambula nti oba oliawo ono bagenda maaso n'okuba nti balikonsiringa. Now mu kutuuka Zari the boss lady yasobodde okuba nti afumbira Diamond Platnumz akamere akasufu akawoomu ddala era ng'omwami yasobodde okuba nti alya n'akomba n'essowaani amazima ga Katonda mu ggulu n'agamba nti yes omukyalo ono afumbira ddala ebintu ebiwooma era nga yasobodde okuba nti amweyanza n'agamba nti yes the boss lady big up on yourself weebale kuba nti onkolako bulungi era nga emmere eno ewoomye mu kuba nti alya. Omusajja n'agambye omukyala Zari the boss lady yavudde n'agamba baby malawo omale okombe n'essowaani n'amusaba n'okumusaba nti bw'omalawo mbadde nsaba tugende mu kisenge tutandike okukola ebintu by'ekikulu omala okulya emmere nange jangondiremu kubanga nange mpoma ng'emmere. Twagenza okulaba nga Diamond anyenya mutwe n'agamba nti nafuna omukyalo ono bannange. Diamond naye yatidde n'agamba nze bukyanga n'epanka nafuna omukyala ali solidi bamuyita Zari the boss lady.
Eranga obolyao the East African limoja musajja mukulu amanyikiddwa nga Diamond Platinum yasobodde okuba nti akwasaganya ensonga nga bwe zirina okuba nti zitambula era nga yamalese zanyu yalese Zari mu ssanyu eryaddala bakyali South Africa bagenda maaso n'okuba nti bakyetuusako n'okuba nti banyumirwa obulamu okubutambuza n'okuba nti babufuna byebyo bye bayita love tosuubirwa love is always love mukwano gusigala mukwano ojja kujjawo otandika okwogera abaagala naye nga muganda wange abaagalana bagamba nti osangawo kikyo era nga wetwogerera baresuminze love bupya Saucy. Saucy. Eat. Chameleone banji bali bagamba nti East African heavyweight number limoja Uncle Chameleone Joseph Gadimba Mayanja nga bagenda mu maaso n'okuba nti asembeekerera mu nsonga z'omuziki Chameleone buli yagenda mu maaso n'okuba nti amogera yagenda mu maaso n'okuba nti amusekera nga agamba I'm blessed in my own way yadde nga bagenda mu maaso n'okuba nti manfiisa mu byobufuzi naye ng'ate mukuba engoma tewali ansinga mu ggwanga lyatu Uganda bwe twogerera Chameleone music we y'omu ku music w'aba Africa oba y'omu ku music akyasize okuba nti awulirizibwa mu ggwanga lya Colombia era nga oba oliawo nga avudde South Korea nga avudde Russia tusuubirwa kuba nti Chameleone ng'avudde mu America ensi gyayinza okuba nti addamu okuba ye music y'ensi ya Colombia. Chameleone alina oluyimba yalufulumya mu 2016 oluyimba luno oluyimba luno yalufulumya mu 2014 nga Palasi yakakola go down low musajja mukulu amanyikiddwa nga Chameleone naye n'atta Wale Wale oluyimba luno lwagenda maaso n'okuba nti lukola ku ggwanga lya Africa era ng'omuyimbi Omunigeria amanyikiddwa nga Pato Ranking yalusaba remix Chameleone n'agaana oluyimba luno zezibu ku nnyimba ezikula obukuzi mu ggwanga lya Colombia era nga oluyimba luno lwalabikiddwako ng'abazungu bagenda mu maaso n'okuba nti obuliawo balujampingirako mpolampola kankuzeeyo mu history katono nnyo omwaka gwali gwa 2014 oluyimba Uganda yagenda mu maaso n'okuba nti efuna oluyimba olw'amaanyi mpolampola era nga luno oluyimba lwali lwa ddala luno oluyimba lwali lwa tabu oluyimba luno baluyita Staloso lwasobola okuba nti luleeta bannayuganda okufuna the first international BET Award that is best international act era nga musajja mukulu amikiddwa nga Elisa Musuuza Kenzo yagenda maaso n'okuba nti agireeta oluyimba olulala olwayitamu ku lukalu lwa Africa ne mu nsi yonna oluyimba lwa Munauganda is a rapper is the most tallest artist in Uganda bamuyita Big Tree oluyimba baluyita party after party oluyimba luno lwagenda maaso n'okuba nti penetrating eggwanga Nigeria ne lugenda mu Ghana ne luva mu Ghana ne lukuba America oluyimba luno lwasobola okuba nti lulabikirwako ne ku Olympics ez'omwaka guno party after party lwafuba mu 2019 ne lukuba ensi ez'enjawulo sofa oluyimba lwa Chameleone lumanyikiddwa nga Wale Wale lugenda mu maaso n'okuba nti lukivimbamu Colombia lutandise okuba nti lusala Russia bagenda mu maaso n'okuba nti balwagala South Africa bagenda mu maaso n'okuba nti balwagala ate nga oba oliawo ekyesanyu ekisinga obukulu nti Chameleone agenda kuta album gy'atuumye I Am Joseph album eno yali supposed kuba nti agita ennaku z'omwezi nga 9 ogw'ekkumi ku Independence Day naye olw'ensonga ze tutamanya Chameleone yagenda maaso n'okuba nti askipinga mpolampola obutata album eyo n'agyongezaayo then awo nga tuvuddewo nzikiriza nsobola
nti nkutwala ewalala. We wa musajja mukulu amanyikiddwa nga John Black oba John Kasada. John Black y'omu ku bayimbi oba oliawo abakyasinze okuba nti bakodo mu ggwanga lyattu Uganda. John Black okugaba ssente kizibu nnyo naye ng'ate muyimbi y'omu ku bayimbi abato abagagga, y'omu ku bayimbi abato abalina amayumba enamugongo, y'omu ku bayimbi omuto avuga emmotoka ez'ettabu, y'omu ku bayimbi abato abalina bizinesi ez'enjawulo, y'omu ku bayimbi abato abatambudde mu ggwanga abatambudde amawanga ku lwa music waabwe. Then John Black yavuddeyo n'agamba Palaso nti Palaso okuvayo kusaba abawagizi emiliyoni 10 okumusondera eza Range Rover ye. Yavuddeyo n'agamba nti nedda nti Palaso yabaze kafu. First of all tuli mu Uganda whereby negativity egenda maaso n'okuba nti eri emitwe gy'Abannayuganda nti Bannayuganda tebali genuine, tebali real, ennaku zino bafakinze bulamu, bali awo balina emitima emibi gyonna gy'abaddugala giringa sepiki nziro ya sepiki eri ebeerako emitima gyonna gyaddugala gyajjuleko. So John Black avudde n'agamba nti Palaso, my brother, I love you so much. I really love you and appreciate your music. You're the baddest I've ever seen, but still Ugandans won't give you the money you're asking for. Nolwekyo muganda wange ngenda kusaba ogenda ne kuvu obanga business wakutte nkyamu nti muganda wange akasente tojja genda maaso nakuba nti okalabako. Bannayuganda bano bamanyi ebintu bya politics, bamanyi ebintu obaoliawo ebitategereka, tebasobola kuba nti obaoliawo bakuwa ebintu nga bye balina okuba nti bibera. So n'olwekyo yavuddeyo n'amuwoninga n'amugamba nti nedda Palaso cause joliko ya kisiru Uganda tejja kukola. Palaso yavuddeyo nakulwaliro n'agamba nti emiliyoni 5 agenda zikwata atandika okuba nti adiza ku bawagizi be, kubanga abawagizi bagenze maaso n'okuba nti bamuwagira in all circumstances ezibadde ziguddewo mu ggwanga lyattu Uganda. Agenda kukwata miliyoni 5 atandika okuba nti adizayo ku Bannayuganda, asobole okuba nti abavugirira ku kasente, asobole okuba nti obaoliawo nabo bamanya omukwano nti tebakoma just kumwagala kumwagira naye nabo abaagala. Waliwo campaign Palaso gyali atandise n'ekitongole kya MTN ey'okutandika okuba nti agabira ku bafaani be mu Uganda bali ku mukutu gwa MTN airtime. Simanyi campaign ni yakoma naye ng'ate Palaso akyakiriko nnyo ogezaako okuba nti areachinga mu bantu okusobola okuba nti abadisa 100 million challenge ekyagenze mu maaso n'okuba nti egaana so far, naye ng'ate akasente obaoliawo yagenze mu maaso n'okuba nti akafuna. Byebyo ebimu ebitambula mu ggwanga lyattu Uganda, mpozi ng'olina ekira ky'ombuuza naye nga byebyo bapita ntambi kimuso Naman Rich Boy Max Junior Made in Uganda. Webale kuba nti otambula naffe kankomewo nateera mpola. Subscribe tutambule ffenna.